okujjako mwe kutegeeza nti nammwe mumaliridde okumufaanana mu bulamu. Neebaza nnyo Oweekitiibwa agenda otuyamba okwebuulira ate mu ngeri y'enjawulo ku bulamu bw'omutiibwa ono Dr. Kiwanuka. Yali ssaabalamuzi eyamukulembera Oweekitiibwa Katuleebe. Nsanyusa nnyo okulaba nga yagenda okukulembera okwebuulira kwaffe. Kubanga byaliko era bye yakola byali bigoberera Dr. Kiwanuka, mulimu ogwo gwe yakola obulungi. Okubeerawo kwe teri mulala ndowooza gwe tujja kuwuliriza bulungi ng'ono eyatuula mu ntebe ye yatuulamu. Oba oli awo n'amanya ne ku bulamu bwe. Ssebo Oweekitiibwa, twetaaga abalamuzi bangi. Mukulu Buteera, twetaaga abalamuzi bangi ku mulembe gwaffe guno abanywerera ku mazima ne basala amazima ate ne bayimirirawo bwantoogo nga tebeekomoma kubanga banyweredde ku mazima ago. Omulembe gwaffe guno n'abaana abato batutunuulidde fe abaliwo kaakati. Tubalage ekkubo ettuufu lye tulina okutambulirako erinaaleeta emirembe n'essanyu mu budde bwabwe. Mwebale nnyo okujja okubeerawo, okubeera abajulizi b'ekyo kye tuliko kaakati. Tusabe Mukama atuwa emirembe yalina otukwatirako kuba ffe abantu buli omu ku ffe munda muli alina ekimusika okwagala okukola ebikyamu, okwefaako, okwekkusa. Naye tuyimirirewo ffe abawulira naddala bye tugenda okuwulira ku Kiwanuka, tuve wano nga tugenda kubeera bangi.